Prayer in the name of the Almighty Allah. Okulayira mu disitulikiti y'e Butambala kukulembeddwamu omulamuzi Deo Ssejjemba. Womal Kangave owa NRM ye yawangula ekifo kya ssentebe era yasoose okulayizibwa. Oluvannyuma ne bakkansala bakubye ebirayiro byabwe wabula ng'eno amagezi ge basaze obwedda abatasobola kusoma Luzungu ng'emizindalo bagijjako ne balayira mu kaama. Nga bamaliriza bano balonze sipiika anaakubiriza kanso yaabwe nga munna NRM Joy Lugemwa awangudde munne Sulaiman Waswa bw'afunye obululu 19-9. Ssentebe Kangave alonze Rogers Kawere okuba omumyuka we. Nennonda Waswa Sulaiman nga kansala nga secretary wangu wa finance, nennonda ne Betty Nabulime nga agenda okubeera nti atwala production. Nsuubiza banakutambala bonna bonna gye muli ekyama tugenda kubakolera ekisanja kino. Kyokka bo bannanop obwedde ebigenda mu maaso bibawunyira ziizi anti omu yekka ye yawangula obwa kansala era tebasobodde na kumalako mukolo guno. Mpulira bulungi owange ng'ayitamu naye era ensusolo ebaddewo ng'era naye w'obadde obalaba. Toli mumativu nabyo. Teri mumativu n'ekimu wadde. Emabega twakola bulungi naye omuyaga gwatuyuyayuyamu nekomawo mu kitundu. NMPG nayo abakulembeze bakubye ebirayiro byabwe mu maaso g'omulamuzi Joanna Acha. Abakulembeze olulayidde ne bawera okufaafagana n'abakozi ba gavumenti abeebulankanya ku mirimu. Mbadde nkooye okujjanga wano nendaba abantu nga bajja wano okwebaka beebase emiti bali n'abakozi ba office baliimu. Ssentebe wa MPG omujja Peter Kawuki agamba wadde nga wa NOP agenda kukola n'ab'ebibiina ebirala okulaba nga bakulaakulanya disitulikiti eno. Mu buufu obwo abantu bange be bampadde kanso yonna yonna watali kwetemamu kyesookerako era kawo namusabye ssente bazitegeke tugende abantu bange baboliyentinge bategere obuvunaanyizibwa bwabwe. Ngenda kubeera nga ndi taate waka nga sirina baana sirina byana, ngenda kubalungamya bonna kyenkanyi. Teekawo embeera nti bawakadde omwaka balina bwe basisinkana oba nnaku 2 oba 3 ne banyumyamu ne bazina ku mazina gali ag'ekikadde ne basiyalinga experience y'obukadde nga bwankodde. Nyesire omulundi guno okulaba nti abaana abaliko basoma abatajjali abato abatalina bikozesebwa nga babyetaaga mu bulemu bwabwe tulabe nga babifuna. Bakansala 26 okuliko aba NRM 18 ne NOP 8 nga balonze Patrick Katende munna NRM nga sipiika waabwe n'amyukibwa John Kagame Mutabaazi era nga naye wa NRM. Omubaka wa Mawokota South Susan Nakauchi n'omubaka omukyala Teddy Namboze beeyamye wamu okusitula MPG. Nze nga Nakauchi wa NRM bwe mbanja la district yange eterere nina okukolagana ne Kawuki Simon Peter owanu bakansalazi bano balina okutunula ebibiina byabwe ne basooka biteeka wali ku mpagi ne balwanirira omuntu wa wansi. Teri kigenda mu lukiiko lwa ggwanga lukulu nga tekivudde wansi bwe tunaakola obulungi emirimu gyaffe egiva wansi gye kigenda okutuwa ekifaananyi ate ffe abali eri mu lukiiko okuba nga naffe tussaako essira atukozesa eddoboozi lyammwe eryawamu lye mwatuwa. Ne Kasanda naye abakulembeze ba disitulikiti bakubye ebirayiro byabwe. Eno bakansala basinga obungi oluzungu lubekubizza empi. Kyokka obwedde olubayita nga bavaayo mu mizira wabula nga bwe batuuka ku katuuti ng'ebigambo bibula. The Constitution, the Republic of Uganda, of Uganda as by law established. Ssentebe wa disitulikiti eno Drake Sembusi n'omubaka wa Bukuya mu lukiiko olukulu Michael Bukenya basabye abakulembeze abalondeddwa okuweereza n'obwesimbu. Disitulikiti y'e Kasanda Service Commission nga yafuuka nga supermarket w'osanga nga buli kintu kiriko omuwendo price tag ti omusawo muwendo bwe guti parish chief muwendo bwe guti si mu bukulembeze bwange bikoma leero. Emyoga ku miliyoni 2 okuzikuwa omala kuzzaayo 5
ebyo bimanyi byonna madamu kaawe ekyo kyetegereze okakase nti kirekeraho. Ate Mityana ku kitebe ky'eggombolola y'emaanyi libadde essanyu jjereere ng'abakiise balondeddwa ku ggombolola eno era abantu babadde bakuŋŋaanya okubaawo nga balayira anti oluzungu lufuuse oluzungu. Support and uphold constitution the name Republic of Uganda as by law. Please, so help me God. Wadde obwedda bayambibwa abamu balabiddwako nga babula kwekweka ebyokulayira babiveeko. Affirm that I will give faithful service to the council and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda by the law established. So help me Allah. Give faithful service to the council and support upon the Constitutional Republic of Uganda. Ssentebe w'eggombolola eno Yafeesi Ssekibuule sako ne ssentebe wa disitulikiti y'e Mityana Joseph Luzige basabye abakulembeze abalayidde okuzza ebbali ebibiina mwe bava baweereza abantu abaabalonda. Ensonga ziri bbiri, corruption n'obutali n'okulaba nti abantu baffe tukola ekyo kye tulina okukola. Eyibanda nayo bakubye ebirayiro byabwe mu maaso g'omulamuzi Agnes Nantaawo ku kitebe kya disitulikiti eno. Gosta Kentembwe Kalemera, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful. Happy Herbert Mayanja alayidde ekisanja ky'ekyokubiri ku bwa ssentebe aweze okulwanyisa enguzi n'asaba bakansala obutamuvaamu. Whatever I say, the public and some people here disappoint me. So I want to call upon you, the new blood now, to join me in the fight against corruption. Kyensuubira kye tulina kukola mu ggwanga lyaffe ne mu Uganda mu disitulikiti yaffe kugoba enguzi. Kubanga enguzi mbi nnyo esiba emirimu emirala kukola ki okugenda mu maaso. Ne bakansala nabo baweza okukola nga tebeebalirira okuweereza abantu abaabalonda. In collaboration with my councillors, fellow councillors, we shall uplift the standards of education and the social services in this district, let it be health and other areas. We shall make sure our schools in Ishongo Town Council are supported, because it is upon us, the councillors, it is after you have spoken in the council that your schools can be supported. I want us to remain united. I will focus on your emolument, your allowances. 3, because of the digital era, I want us to make sure that each councillor has